Talina yadde gundi engatto mubigere. Kwegamba balina engeri gye bakyusa ebintu bwetyo, naga nti ye yayamba na buli. Kati abantu boogera n'obalaba nti bafiiringa nti kyeboogera kituufu, naye olwo baali bamugoba nga balowooza nti ye olwalagewa bakola mubi, beereetera ebizibu. Oba baali omuntu talina buyinza bugoba ewaabwe, era nga omuntu tagoba muntu mu nju ye nti genda nkukooye, tamugaa nti aa ondabyeko kale tambula. Omwoyo omubi ogwo gutalaba kituufu, ne bwegulaba ekituufu gukigaana ne guteekawo ekyabwe. Kaakati abantu abalina omwoyo ogwo gubabukanye bulungi be batuusi. Towulirayo na mutuusi agamba, ate mubazungu kakati owulirayo abagamba nebintu ebyo bibi. Mu batuusi towulirayo agamba tinaye bannanga abantu batuwa emmere bwe twali tuwudama. Ate ekyabazungu kiriko ensonga endala nti bo bava eri nga bali bulungi n'amaato gaabwe ne bagenda bawamba abantu, naye bano abagundi abatuusi baali babagobye ewaabwe nga bagenda babundabunda mu nsi, ebintu byabwe byali bizibu. Kikuba akafaananyi nga naye gye bajja babagirayo amafumu ti kasita musala ne muyingira wano muwedde. Ku mulundi ogwo bali abaali balwana nabo baali bajja bamalawo. Bakirowoozaako ekyo nti Abaganda batuwaabwe kyetulya ne kyetunywa ne batubikka ne batufukirira ne batuliisa. Nedda, balina kugamba nti tulina kukola obulabe kaakati kubanga bwetuli twafuna obwogerero. Muyojere nno, muyojera ki kusaddaaka baana? Ebiseera biri, ebiseera biri, ani yabagaana okuyojera? Mumpulira basebo? Kwegamba ebyo byonna ebintu byebireeta obulabe. Waliwo n'ensonga endala, waliwo abantu abalala oba mu butiitiizi oba muki, n'ebyo nabyo byewunyisa ng'abantu abaddira emikago ne bagitta n'omulabe. Omuzungu yennyini aga nti a friend of an enemy is an enemy. Bawasizza abakyala abatuusi, bafumbiddwa abaami abalaŋŋo, bagikoga noweebuuza okutegeerako ensonga eyo. Gwe genda olabe omuntu oyo omulabire omulabe amukozeeko obulabe, ogende omukwane olabe oba omuntu oyo bw'anaakusanga anaakubuuza. Setting up situation whereby omuntu oyo yenna okitegedde ye Kamulegeya yaani ye Serugo, genda ofune omuntu agenda amubbeko ekibanja, agende akwate omwana we amukwate mu bukaba asaddaakeko basatu. Kwegamba omuntu oyo naye ng'amumanyi, okitegedde nti Itasha yabinkola. Kati bwamala okulaba Itasha nga bimukola, gwe ng'oggula omukwano ku Itasha, nga munyumya ne Itasha, nga mutambula ne Itasha, nga balaba nga museka ne Itasha, nga mukolanga embaga ne Itasha, olabe oba Kamulegeyo oyo anaayongera gwe okwogera naawe, because a friend of an enemy is an enemy. Ajja kuba muntu wanjawulo nnyo ne Bayibuli tekukkiriza. Kasita omulaba ngaomuwala, kubanga omwoyo omubi oli gwamuyingira. Kati noono agenze nogwo guba mwoyo mubi ogukwana n'omwoyo mubi. Bagamba nti mbulira gwoyita naye akubuuza mpisa zo. Ekyo kyonna kigaziya okulaba abalabe baluwa. Abantu abamu bagenda ne babitunuulira, batubuulira nti abatuusi mu kubega bo bayitirira. Gundi ono omwami bamuyita batya, eyalina Uganda Record eggulire, yawandiika nti bwe baamala okuyingira e Uganda ne batandika okubarecruitinga naddala abakyala okubeera nga balina sex owawasuza otya, olukubuuzaako gye musibye mutya bulungi, aa agafuddeyo nedda, waliwo kyeweetaaga ku nsonga eyo. Kwegamba bo tebakitwala nga ekintu ekikulu. Obwo obuwangwa bwabwe, basobola okukola kyonna kye baagala, okitegedde? Naye bwekikozesebwa nga weapon gy'oli, olina okukikola nankani okukyegendereza. Kati yembeera eyo gye tulimu okutunuulira abalabe n'obulabe engeri gye butambulamu. Kati ekikulu nti nno okumanya obulabe obwo n'okutunuulira omulabe ono kiyinza obutasavinga, kubanga bangi nnyo obulamu bwagende mu mbeera eno obw'omubiri, naye ekintu kimu ekikakafu savinga obulamu. Terera mulongo, terera mulongo. Nze sirina nsonga sebo, awangale Ssaabasajja. Naddamu ngaekundi eteredde. Awangaale Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Oyo abadde mulongo n'essomo ery'amaanyi. Okuba n'omwoyo omubi kye kimu ku bikolwa eby'obulabe n'okuba omulabe. Nabategeeza nti omuntu ajja ate n'alambulula ensonga mu ssemasonga n'atereeza ekintu kye tuba twogerako oba ensonga gye tuba twogerako. Ssebo Obuganda tebwasaba akazindaalo kako. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Awangale nnyo Magulu Nyondo, Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Tweyanze nnyo ebigambo by'omulongo ng'atangaaza n'okwongera otwoleka omulamwa guno ye nga bw'agutegedde. Abalungi abatuwuliriza, omulamwa gwaffe ogwaleero gugamba tutunuulire omulabe n'obulabe we biva mu nsi yaffe Buganda. Ageraageranyizza Abaganda ba leero oba Abaganda gye buvuddeko n'abegeraageranya ku bantu abaali mu nsi y'e Bumerika. Omulabe yabamalawo be yakazaako erinnya ery'aba Red Indians. N'ageraageranya ekifaananyi eky'abantu bakaddugala ab'omu Australia era omuzungu be yatirimbula n'abamalayo oba ne wasigalayo baalubatu, n'abageraageranya ku buntu bulamu bw'Abaganda. Ng'omuzungu yonna yonna gye yayita oba gye yatuusa ku bantu obulabe, obukodyo bwe yakozesa oba abantu abo obutamulaba, ate nga naffe mu Buganda bwetyo bwe tuli nti tukyagaanyi okumanya omulabe, tukyagaanyi okumanya oba okusoma n'okwekenneenya obulabe wa we buva. Twesuliddeyo gwa naggamba. Omuzungu alina olugero olugamba nti a friend of an enemy is an enemy, nti omukwano gwa mulabe wo aba mulabe wo. Oluvunulwa mu Buganda nti mbulira gw'oyita naye nkubuli empisa zo. Tugaanyi, tukyagaanyi okutunuulira obulabe. Tugenda n'abantu olw'okuba oli ayogedde n'ebigambo, ayogedde ebigambo ebirungi, ne twerabira obulabe bwe buva. Bajjajjaffe baalabirawo Abannalonda babalabirawo ne bagezaako okulabula, naye era ab'emyoyo emibi ab'amaddu bassemaddu bannamaddu bo baasalawo okubuuka nabo. Lwaki olwayo tukyayaniriza abalabe? Lwaki tukyakubira mu ngalo ba MPs abatubuzaabuza nti oli bw'anaayogera nti no Buganda esaba ebyayo nga tumaze nakulaba buzaale bwe, wabula zaale gundi bamuzaala Masaka nga mukuba mu ngalo. Tetumaze kulaba nti omuvubuka yajja ate Mmengo. Ani yamuleeta Mmengo? Era ani yamugamba nti vva Emmengo ate kati genda wesimbewo, kati ekifuna kasi osimbawo muba MP. Tukyali mu ssuubi, essuubi etalina kye tugenda kutugasa, naye tulekawo ebintu ebitugasa. Mukama Katonda akyayagala nnyo Obuganda. Omuteesa omu yajja ku leediyo wano n'agamba nti bannange ebigambo bye mpulidde ku laadiyo yasinziira Buganda nga bambi abantu ab'omwoyo oba abalina omwoyo ogwa Katonda wa Buganda nga tebakkirizibwa kwogera ku malaadiyo malala.